Ngenda kutuuka n'abakwana kanguleyo magalo n'ekikoona bwe ndikwata nti ne mmanyweza temusanga mutuzi ate sijja mukweka teyasabye obasinga. Simbangako sirina galogwa. Baba abayimbi tebaagala ddala muntu abavuganya avaayo gwe bawunza. Master Blaster abawanga oluyimba lumu kati yaguddalu. Abayimbi bannange siina era temweneraliikira abayimbi abali eyo just ngezaako bugezesa naye kanjasime bwasami naye okuyimba temweraliikirira mweroge mwekka. Mwebale kujja olunaku olwaleero muli bangi tubaaniriza bannange. Mwebale kujja kujja sente bulamu bwa kiseera bulaba oweddemu nga waze n'emitwalo etaano giweddemu fuluma agenda otunde kabadde oddemu ojooge. Olya ku bibyo obulamu bwa kiseera totereka lya kabadde eweddewo no na firiigi binywe byonna. Mukazi akanya kuuza mukwano taloba firiigi kuteekamu gaasi kumbe ogenze ejjinywa. Wafunye omwana amanyi okukubiyita mu binywe obulamu bwa kiseera ate obaze n'emitwalo ataano nywa akaana mu mwenda osigazemu omutwalo gwa bodaboda kubanga kimalamu amaanyi abasajja abakubi gye bali ajja n'emitwalo nkaaga nanye 13,000 ng'ate ne soda tamumalamu alinga eddagala ly'enziku yonna naye ng'atula ku mitwalo 49 kati n'ogamba oba kibukopi kikaaki sente watuga muntu. Kyokka ekimalamu amaanyi oba ofuluma ne bakuba akatayimbwa zonna omuniga aswala olajana sente zange anti weemoola sente zange ngenze ogenda okuyoolayoola abakutasa ng'osigaza koyini za 2 kumakulajana mbadde n'akakadde kaliwa omuniga akatula sente zirye bulamu bwa kiseera todda weerire sente okiwulira toddaawo tobalansinga oli balansinga nkeera weenywere mwemuno obulamu bwa nsi kyova kyetaaga DJ ono naaba nga sigula fitina DJ nakuba buno obuyimba obusudiya abanywa ne baba bakutenda toyinza butanywa gye kali akayimba n'oba mukopi alias munzijjayo mukazi akwesibako dadi batuwe Nile twakayingira munawja mufulumye kiba n'ebintu byensobera munawja mufulumye. Sente n'obukekkereza kyokola abasajja bababyeko abasajja abagagga basize okubba abakazi lwakuba nti obukopi bwabasukka. Abagagga si be balina ennyo wadde kale babagagga nti balina naye balinalo omugagga omukazi amukubira essimu tadde wangi njasobesa nviiri nasindika emitwalo 2 alinga ngenda osiba omutwe gw'embizzi. Mama wakaasa weebale neeyongerako siri bulungi obutono bwe ndiko obulaba era ku sente ezirimu omulamu ona ku neighbor wo mwekolemu omulimu mwezi omutwalo 10,000 obanga ngambye gula omuguwa n'obutwa ebyo tebiyinza kukulemwa. Naye Mukama byobuzaabuza sente sente yatumalamu bannange 10,000 naye olaba nduvuma ntuteekinga olwa lulungi luli kuuligino kandupakinga. Mbadde nkyali ku basajja abakopi bane obukopi mbulekere awo. Omusajja omukazi akusabye abakaka boonoona aweereza emitwalo 2 kusiba nviiri okiwulira naye mulimu omusajja gw'osaba seereza enviiri n'olyoka otegeera nti abantu bakopi dati seereza enviiri aweereza 3,500 n'omugamba mukwano nkole ntya gula wuzi ofune mukwano gwakutugge kyokka bw'oweereza 3,000 omwagalamu omwana olaba omukazi omuwadde 13,000 olwo omwana anayambala kiba Uganda oyazo mute sente abakazi bagenda na sente abakyala si bwe kiri lupiya yakola ki kati essaawa zino omusajja akula mugamba mpa omutwalo manye nti alina future awo twawukanye. Ebintu bya Mukama bibuzaabuza bannange toyinza tegeera muntu alina sente n'atalina kuba kati figa zibuzaabuza edda abanene babanga abagagga kati tebasinga ennaku. Edda ng'osanga omunene n'ogamba future eteredde naye kati omugwako n'omanya nti ennaku yeeyongedde. Olaba lubuto olowooza agenda mu bbanga kumbe agenda ku kiriniki olina tumbe sayidi lubuto lwempise. Ffe bamodo ne tuyita nagamba embwa terina yadde 1,000 kumbe ozonga n'obukadde 2. Ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Bane mwebale kujja olunaku olwaleero ntumira abakyala ng'olina omusajja naye nga si musajja wo waddala wamubba ku mukwano gwo. Mukwano gwo ng'ali mu ssabaalo ga gw'oli ku bbiya weemiisa ali eri akolima nga nawe omumanyi yali nnyini ye ali ayomba Mukama Katonda jjajja nfunire eddagala kereya bajjaje mwambale. Anza Lwaki okubba kasigwa? Akazi bebaka abasajja bano esaazi ng'oli mu kwemola ate nze njagala bawa amagezi bannange abakyala. Bw'oba okimanyi nti omusajja gw'olina si ye bbawo teyakuwasa, banekozesa chance nga tannaba kukola ki kuzuukuka. Kuula ebintu ng'okyalina speed kuba maama w'abaana gw'amanyi oviiramu awo pubu. Kozesa chance. Mujja kuba mwakatula eddakiika 10 maama w'abaana akuba essimu. Alo, olugikwata ani ono? Okimanyi muki byaddukana nga mwakatula eddakiika ezo? Ate omusajja addemu abuzebuze okanyamubuza ani amaneja yanjagala kale naye nja mulaba enkya ne munywa nowedde eddakiika 15 essimu neddamu. Taata Peter okimanyi takyaddukana afuuwa bufuuyi. Musajja afuluma nga anoonya airtime kanzije mu mami kumbe agenda kutaasa musika. Kati bw'okanyamukubira sibana edani nze kolese ku theatre labuni toli ludda wabagala ssente zaabwe ez'ebyokunywa sente mmeka 600,000 bisasule twawukane. Olokola aboyera tto oyo omukazi anyirira. Ate abakazi temutambula na backup. Osanga omukazi ng'alina mwezi mutasanga omusajja adduse. Batambulira omusanga ali simatolozi agenda mu bbanka. Kumbe agenda kwetala kukuba alinga akaba eddagala. Nadda eno nadda eri yeekozeeko ali mu kakonde mumazeeko emirembe naye ng'azomba muzunzi. Handbag nnene bw'etyo ogamba akola mu wino anona bulenga. Naye nga temuli yadde 1,000 nze nanyakulako ensawo y'omukazi amaanyi ganzigwa. Era emigo baali bajja kunzitira bwere Mukama yayamala agamba wonna kuba temuli ky'otute kasasiro mwereere. Gino okudda mu kasonda lumu obusuuka bw'abaana pampa fooko nnyo obuti bw'amannyo obutoothpick ebisaniza akalabirwamu ak'ekibajjo kati ningamba oba badde nnyakula ki. Teri mukazi alina kalabirwamu kalamba mwandibaago. Era obeera okajja mu kakonna kalyebuka bw'ava yeeraba asooka n'alaba sayidi eno. Bwanga zeena. Naye nnyakula ensawo nabonaabona. Ate kati mumu abasajja abafuna amagezi kati omusajja omukazi bw'ajjamu n'etaano omukazi kasita agenda bw'ati emmanju ng'omusajja akebera mwanju ng'ajjamu etaano ng'agissa wano. Kati gw'okoma ddali bampa oludda lw'embizi bakuwe kiro nnya kumbe oli ku etaano gyo. Nani banyongere Nairobi bakuwe no problem. Kati alaba asigadde 10 ezi ng'azikuwa mukwano ojja kundaba ezo zikutwale omanyi olina 5.5. Onotuuka wa boda ojjamu 5 njereere. Kumbe wagudde ku mufere. Abasajja abafere gye bali tolowooza nti omusse omusajja muntu mulamu. Abafere bayitirivu nnyo omugwakawo ng'ali smart naddala babbulooka b'ettaka teri bbulooka atakuba kikalu. Omugwako ng'ali smart asibye akatayi nolowooza ava mu bbanka kumbe bwongo bwerere bwe bumuzunza ku luguudo. Bagezi balinga bw'olaba abaniga bano abanywi b'enjaga. Omuniga tassa kugulya kyakunywa mu bbala ne bakusiba ssente. Mutula bwe muti n'okaayanamu n'eddala ennyonta ennuma. Sala pressure. Ni mukwano mpulira nfa. Mugambe nsala omuliro. Bani mukwano siri bulungi nnyamba kale waakiri bampe ka Nairo. Tugamba oyagala Nairo. Iye mpulira nfa. Katulindako. Nairo wameka? Wa 3,500. Kati oyina 3 nkuwe ekido. Abaniga bannange bwegamba ayongerako 500 talina kwonona ssente ze. Ate bagezi tebalinga bano ba gentleman teri muniga agula ntebe za muntu ate teri muniga apangisa double room. Ebeera single kasita kutwala bwe batateekamu yadde akatebe ekitanda kyateeka mu ddiiro oluyingira. Anti sekuse wangi tuula awo. Mukwano tolina ntebe ate zaakina nze nfunze. Yakimanyi omulamu agumanyi lwaki alina luumu. Kano kanyamuganga nkukoona ebigere anti dda waggulu. Omuniga aba mu timing always. Bamwana abasajja abakulu ab'emutwe ne yeegayirira ng'alamuza ettaka mu Bulange. Ni mukwano nnyamba ndi wa omuniga aba sharp abeera updated nze mwagala nnyo. Era kiwabula omu yandibadde afuna muniga lwakuba mulimu ate wakuswaliza. Omuniga aswaza bw'abanga takumatidde bulungi amala mutuula wano bulungi ne munywa omwenge gwammwe n'ogenda okola ky'ofuuwa ng'omanyi nti kiri nnomo okufuuwa tekiswaza naye ku muniga si akulemerako. Natalia kiki ogwo mukka. Kati mbadde sitegedde please nsonyiwa. Sonyi naye ogwo mukka. Ogwo mukka. Kati tukoleta tugende nno. Tugende naye gwe tumanyi ogwo muki? Ogwo mukka. Aye ne mufuluma ne nfuna bodaboda naye towa boda. Boda. Tugenda bwayise ssente mmeka 3,500 naye boda sooka oleke. Okimanyi Natalia nti guli gwabadde mukka. Olaki Katonda yabateeka oba enjaga erimu ki? Ne Mutambula mulowooza biwedde mutuuke waka abaana babaaniriza. Dali mukulike. Tukomyewo naye nyama omugambe nti maama lekera guli gwabadde mukiri. Ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Mwebale kujja olunaku olw'entumira abakyala muyambadde bulungi onyumye wessaza olugoye lwa 50,000 akagato k'esatu necklace za bbeeyi naye nga teri akwanula nga ali mu ggwanika. Onotandise okunyinyibala banna baaki nafiirwako mbwa ana naaba olweza kumbe banaabalwawo toka. Bampita Ems Maria Chipotebo Guy, musajja alina figa etwalika ku buko bane mwebale kujja ssente nentumira abaagala nange amanyi oluzungu omulala tamanyi n'owulira bato mu kusaba laavu. Ennimi tezikwatagana. Mukazi wa luzungu omusajja wa lugala n'olyoka owulira embirigo. Mukwano njagala love. Tell me please, what exactly are you meaning? Njagala love. What kind of love? Please, your girl, tell me. Awulira love yokka. Banange muyige ku luzungu. Oluzungu olwo lukutaasiza at least kopamu ebigambo bino ne biba bifuna ddala mmwe abakyala. Kopamu ebigambo ebyo ne bwe biba bifu wadde tobimanyi. Oleme kuswala. How are you dear? Kereya yandeese olwo mwakajja. Please tell me where you from, otherwise. Abakazi abasinga tebasoma ate ekimalamu amaanyi abalungi be basinga obutasoma. Ababi basoma. Naye abalungi osanga omukazi ng'alinga Juliana, alinga bano basindiyoni abeebulaya naye ng'oluzungu ppebe. Akanwa bukanuzi maaso bw'ati ng'ali mu ggwanika talina wadde kyamanyi n'ekyo. Naye osanga omukazi eyabijja atunula nga nzikulu ng'ali mulire ng'amanyi oluzungu. Ate basinga n'obulowoozi obulungi mu mukwano. Teri mulungi alina ddoboozi ddungi mu mukwano. Mutandika love ng'ogamba alina pulaani. You know, omukazi yabijja ng'akuwaana ogamba sirindi ye. Oh my God, come on, that's it, wonderful. Push, motherfucker. Yeah. Yogenda okulaba face ogamba anywa kigaji. Yeah, push. Come on, baby, you're killing me. Kiringa kwana wandali. Mwana owendali. Owendali bw'omunyenyegera bw'oyemula ogamba amize overdose. Owendali olimu onansonyiwa ndi ku mulimu. Nagamba nfune damage. Tolina ka mutwalo.